industry nze munangwala ekinnuma mbu natta radio ekintu ekyo kinnuma natta radio okubeera nga bwendi natta radio okubeera nga bwendi natta radio mwana bannayuganda mweyisa bubi naye nga kasitanze ennyumirwa ndi mu Amerika wenjagala nga ngendako Jamaica enkya omuye abannayuganda nze nabayigira ekintu kimu amasuuna nyumirwa ngenda Italy enkya ngenda Jamaica Atalanta bampita amagwe nyumirwa abannayuganda banyumirwa obanyiiza amasuuna toddamu kuyomba na general oba tayagala mwesonyi weesi yakutandika wamasuuna toddamu kuleekana n'abaana bato bano enzo kinnumya nnyo nze mbadde sagala na kujoininga kuba nze mba downtown mba kunywa mwenge gwa sigala birani Wizo tetubadde mu mpaka za kunywa mwenge please yogera lindako kati goyasama bwasami gomanye ekinywesa omwenge lindako nga tonnayogera mazigwe omanye omwenge gwannyo osobola okugugula balyose ne bakumyutinga omwenge gwannyo osobola okugula omanyi ekinywesa omwenge omanyi jjajjawe ekyamunywesa omwenge n'afa nga tawasiza zino si mpaka za kunywa mwenge naawe beeramu amagezi oli muyimbi tukakkane tojja kunsinga nze ndi mu Amerika gw'oli eyo zino si mpaka za kusinga please nedda lindako era okyawalana bambi wajja kuyita okuwalana naye nga kino kyekutukola tuyamba ggwe tolina kyonyamba nze tudisikasinga tutya sensible issues ng'oli mu kunywa walagi ng'oli mu kunywa walagi stupid walagi genda maaso OS bambi OS wama yogera discussing sensible issues kiri mu walagi munanywedde walagi wa mitwalo 10 kalo muyimbi kyono Tamino nga yafa nnyo genda omuziko Tamino banange Sula ne Uncle Wizo yes Uncle Wizo ne Sula just ngamba kati abantu bagala just byononese era kati just bina tukakane tukozese opportunity eno ntino twinako Uncle Wizo twinako OS na mwemwena antu OS ama munsonyiwe just munsonyiwe tufunye Uncle Wizo hape nyiri ya Sula mbade nsaba tukakane fenna obviously bingi ebitunyiza ne just tukakane opportunity ntino akopa bajjo omuwulira akopa bajjo tukubezi point tuve mu kuyomba kati kwanga just tunakwasa abba musobola akopa bajjo Uncle Wizo abba musobola ate ndi naye wano soko kutuwa tubuzeeko abba ng'akwagaza akyo omanyi oluzungu njagezaako taata nazimuttako bbayi